100.2 Galaxy FM zinanze deni samba tuko mugamba mtu mugenda masono kubiranga mutuliriza tubategeza nti mpira je giri olunako rwalero ejaiwe fa Champions League eranga nolo gromali de sente wali mukagwirawo eranga tugamba nti nolunako rwalero osoboge na masono kubiranga osako sente ko wali mukagwirawo anoge na masono kubiranga owangula amaja agwali ku MTN agenda musimyote ka mustar emu mukaga 5 star nya star mukaga star nya hash oja kubiranga runda ko namba 8 kurike chiga mu register wono mara teka mu amanyago then take a promotional code MM0 atagwa ku Airtel now osoro kubiranga ogenda musimu yo no banga oteka mu star M85 star 5 star 3 star emu hash oja kulonda ko namba 8 kurike chiga mu register wono mara teka mu amanyago then take a promotional code MM0 oja kubiranga omazo kubiranga yandisa mukagwirawo obasecho osoro kubiranga oja ku website ya fe ya www.kagulo.co.ug oba tukubireko ku notes not msam not biri abiri mwemu atano mubi not emu oba not msam not musambu 000 nya satu munana ojage na masono kubiranga utfuna okuva kwali mukagwirawo anze Dennis Mayiga akade kavuzira mu program bajita morning saga amaulire goma anji agaliwo awalimu bulaye mpira jaza nyidwa banji abageno kubiranga bazanya anemu zikirize olunako olwaleero akade kanoti kaweye uomkuru wa manyidwa nga Dennis Masinde Onyango anenga go amuli agali mundamu gwanga ila igwana jukante olunako regulo uomkuru honarebo Alan Sowanya na MP Machindia West yavido na langi langa wageno kupeda nga isi mbaku mkuru magogo mkuru no kujo kupeda mgena kuzomwezi asatu mwomwezi ogomu nana omwaka guno anolunako olwale chisubirwa wechitabe chi mpozi nge mkuba inaba edemeseza aneno uomkuru Mujibu Kasule agenda kupeda nga alangi langa wageno kupeda nga isi mbaku wafua president kupeda nga bajia komagogo kuntebe ya fufa mubanga litali ya wala Isa Sekatawa naye ajja kubera nga alangirira okubera nga naye agenda kubera nga yesimbawo of course twategeddeko anti nombaka amanyidwa nga Bernard Atiku onagenda masino kubera nga akolanga patronwa timu yabana fya Onduparaka FC naye entebe no ajjaga okubera nga yesimbawo abyona bina ajja kubera nga obifuna muri gafa gatali gamu naye akadekano akiriza gana njalambe nga kutwala ko omukuru amanyidwa nga Dennis Masinde Onyango yagenze masono kubera nga achita onako regulo wali ku machana bade nkutegezeza ko anti agenda kubera nga achita agenda kubera nga esawo ina agenda masono kubera nga asura otawulo anetwa linze akumbe babade bayina ompira bayina kubera nga bazanya wali mulije wali mugwanga era South Africa babade bagenda kubera nga bachaja timu yabana fya Chipa United era club ya Chipa agemwe nagitabye onako regulo asaidi ya Chipa wabade yo Ismail Watenga Mugolo atina kusaidi ya Mamelodi wade Dennis Onyango soto waitu wabagemu munge ilimuba na Uganda babili ngabali Mugolo zenja uro kusaidi zombi kati game yabade ya Kagwe waisaidi ya Chikanga na Mumukaga na kuta chwa niko chebarua na agenda masono kubera nga alangira nga agenda masono kubera nga achita ku timu yegwanga ade Uganda Cranes omkuru amanyidwa nga Dennis Masinde Onyango yagenze masono kubera nga achita olunako regulo bana Uganda banji bekanze yechiwani ko yawani kideko fufa na jibu banga jiwa deko kopi agenda masono kubera nga alangira nga agenze masono kubera nga achita wali ku timu yegwanga yagame dia president engineer Moses Magogo this letter represents my official notice of retirement from the Uganda national football team the Cranes effective April 12th 2021 olunako regulo zali nakuza mwezi 12 omwezi ogwa April na agamba nti agenze masono kubera nga achita ku timu eyegwanga ne ku Facebook page ye ku social media accounts ezenjawulo yagenze masono kubera nga alangirira nga wagenze masono kubera nga achita ku timu yaffe eyegwanga the Uganda Cranes omkuru Dennis Masinde Onyango amadde njagala anjogereko n'omuku bazanyi abazanyeko naye ku timu NA yegwanga omukulu Onyango ababenga bogerako naffe batubulire Onyango agenze maso kiki bayinza okubera bamwogerako atanagadde okubera nga afundako abazanya abamukwabo abazanyeko naye singa obudde bunabunzikiriza we bunabate muzikiriza then njya kubera nga atemba leta mu programu zaffe ezitali zimu ndo zakansuke nali ko ko captain wa timu yegwanga omukulu Ande Mwesigwa musabire nabenga mufuna omukulu amanyiddwa nga Ande Mwesigwa we naba mufunye then wanabaganye anja kubera nga nkwasaganya te omuzanyo omulala ne musabire amfune omukulu Ande Mwesigwa then abenga agera ko na friendo za mufunye Ande Mwesigwa hello ogambo cha kapitano hello Ande Mwesigwa mpulya bulungi
Hello. Kanzire muno nye njala kubera ngafuna kukuru ande mwesigwa abenga yogera ko nafe atubulire tike banyizo kubera ngabogera kuri tournament ya Dennis Onyango kubanga bazanya ko naye ku national team yako byatugamba ngeza ko kubera nganza ko kubera ngamufuna wano kubanga like network kanuza bade musumbwa sumbwa mu neka nswinti ngenda kubera ngamufuna omukuru ande mwesigwa okay abuka ko njya kubera nabaganye njya kubera ngate mfuna omulala ninga nanaga do kubera nganza ko afuna ande mwesigwa kubanga na de okay Andy. Hello. Wampuri ya bulungi? Nkuri ya sir. Nzi wamta Dennis Megano kugala XFM. Yes sir. Waliko captain wa team ya kubanga de Ghana Cranes. Yes sir. Nzi wafaa kechulo wachukwasa masa? Na ina wafaisi babiri. Masa no nyangu. Aha. Beno masa. Nga bombi. Bombi bakulira wambe. Bari wafaisi bangi bombi. Hey. Then master we have na chikuwa sonyi yangu. Na chikuwa sonyi yangu. Kakati ya runako reguleka ungezi. Neseo. By the way, live kumpeweza Galaxy FM, mwensio na ene kuhulida. Neseo. Runako reguleka ungezi, Dennis Masindi Onyango ya video na langi na timu ye guanga ajitade. Taki na kubedanga, Adamu kubedanga zanya timu ye guanga. Neseo. But before his retirement, runako regule, ya inaka voice note ka audio ka Cindy seba na iwa kuhulida kuhu. Nga agamba nti mukuru akulembera umpira mugwanga era igwenda mukuru magugu tasasula bana atata deko nokubera nga agamba nti bazenya chi yaita shitty football. Ka audio yako kogera ko first of all. Na ulimi bali Ya nze subira nti administrator yena yandibadde no ulimi olutufu. Ne oba nti olimo business indala oba na amaka genyini. You know, global mukulembeze. Oteke doku ba nolimi olulungi. Okusobola okola emirimu obulungi. Yeah, so bovayo novuma. Nze nsubira nti si kirungi. Okay. Yeah. Kakati ngagwe yaliko captain wa team yegwanga de Ghana Cranes wachita ngeje tutategera ne masale na mana achita katonyango ya chitadde akisoka ticho yogera mukule kulia ko nyango ku team yegwanga de Ghana Cranes kibinyo Nzenzu bila nti onyango tubali tuchamulina emyaka emirala 5 ya kubanga gobo tunolide omuntu nga ali mu performing both ku club and national team nga tuna kumufuna mu Kenya yonna yonna lwaki abali talinga kaseera ka so nze nsuubira nti bateekeddwa okubanga forces zibaddewo ezimukoze eki ezimulekuliza ezimulekuliza naye tujja kukkiriza decision gy'akoze olowooza ekyo nkibagamba ekyokuba nti babasasula bulungi sente nga mukulu magugu alya sente zaabwe kyamulekuliza anti ka audio kafuluma nga ye kennyini ayogera naye nsuubira nti kiyinza okuba byebimu ku byo naye ng'omuntu obeera n'entegeka zo ayinza okuba nga yali ategeka dda nga agamba nti amunange ejja kuba ebbanga bweriti nkite kati mu bbanga eryo nkiba nti bino nabyo bizze kwegamba ne bibeerawo so nekiba nga ate kimuwa buki okusalawo okusembayo ya Andy twogera ku ngeri gye mulekuliramu ku ttiimu y'eggwanga nawe ngeri gye walekuliramu tetwakutegeera sikiwa nti twakuzanya testimonial game Masa nenge java mte tuwaji tegira no nyango uyo agenze. Engeri jemule kuriya mga mwa captain ziku timu ene ye guanga. Gojira bootia. Kanjo gero ku testimonio. Actually nzi nari gambie. Testimonio yo chiba muntu ye abasala u. Okujitege kuwa nenda. Chiba tege kilabu tege kezi musambi testimonio. Aha. Gwewe tegeri zikati ensizo nazo nakati ya vungereza bani. Bani bibatege kila testimonio zibameka. Yeah, so it is up to you gwengo musambi. Once you retire, noga manjagala kusibula bawagizi bangi. So since ye kutegekera ekyo tekiri iyo oba federation oba bitibiki. Gweke nyine gwo tegeka. So si kipya. Kwa neyo tujirinde. Testimonio. Anze na retiringa da na announcinga. Kati nemba nga ntani sokuwa sakanyi mitu ebila la kati ndi bize nyo sitibula kuloza kubia testimony yuko yes, nongi ya sitibula kusama kakati ande mwesigwa yezo ngagu ya zenya koko na unyango mchisawe chechimu bichivyo inzo kubedanga ojukira ku Dennis Onyango wa momenti wa inzo kubedanga ojukira Dennis Onyango
Dennis Onyango zina samba na yuku gila gala mpira. Ok, yeah. Mujo kila bulunji tu wake ndi Mwanza. Mwanza wa Tanzania? Zanzibar. Tanzania tu wangu ya kumbuja sekafanga, tiba tute ABM. Ero nyanga zaabi kola. Nti azaki akuma clean sheets nyingi nyo. So, binji nyevi yoku mujo kila konga alimu goro. Abo yali vice wange. Tuwali tukwata na nyo. Muto wange baitha uo nyangu. Hei. Kusaidichi. So, okay. Yeah. So, nga tukola gana bulonji mfubu kama uulize. You know, nga tulinga baluganda. So, nja gamba nti, nja kumisingo kusigaranga amba densu vilo kumulawa kumutisawe. Kubanga, tuwari China binji. Nali agata, tuwari kumu World Cup nga kapteni. Filo chetansu wala kola, amba densu yante asuwele chitukole. Yabi ya wimu mukaga. Ya, era mwemba densu bilanti ya weyandi, maybe weyandi titerete. Na ye nga, he has been a very good goalkeeper, hard working, msajja wampisa, ata ebintu abikwata mpola. Nsubira, kwe mulundi, actually, I think it is the first time ati kwe kusembie yo. Okulachi? Okubanti ya vayo na ayo kila kubitewi fana gana anga kwe vito, mula banga, achusiza kudoboza, akangude kudoboza. You know, chibi nyonti, chizze mkasera nchi ati amalo mpira kwa national team. Ya na ye, nze, nga nze, nsubira nti, time uberi bange, tusenga tumweta, ganga, achari kufo mkuklub. Nze, nsaba, you know, federation, neneva ako, oba, yama kukobe, yani. Atenga, yava lumbia mka audio? Kanti, ya day. Yade hade chimuja huku banti ya performinga. Mkulembeze. Ochitegera. So nze at one point. Wetuliba tumweta aga. Ila nze nja kuogea na etu. Nti wetuliba tukweta aga. Ngochea performinga. Sebo kukirabu. Tujia kusabu huko mewo. So ne federation ye chiteke mutegeka. Ntioluna kumabe retirement hako mewo. Gloves zize ziba. Actually gloves zize nene nyo. Nyo nyo. Zaza nyide. Waluwa sivolo kuzifiti ingamu for now. Okay. Because wabwa chitunuli, detu zetu samba national team weze samba mugoni, qualifier zizi, no? Eza Afko ni walika performance. Kuhulana kumpi ye man of the match. Nika, best player of a goalkeeper kuchisawi. Yes. To be honest with you, chintiwa David, tinga chila vika. Ngo msajja game wegeendo kugwa konga ya sinzo kusama. Game mazima matufu. Ya, so, onya, mwesigwa. Unless, hey. Katunda achikoze netufuna replacement wa mutufu. Na hile sinina baku mulaba. Gwani gwalaba inzo kubanga msembila kuwa na abadi. Watuina oba Charles Lukwago, ba Ismari Watenga, Jamal Salimu, Chigonya Mathias. Gwani gwalaba inzo kubanga msembila. Ila inzo kuda mgole singo na aba video. Kumpi ya video. Soko tunulile kubona ba kukira plefani ya sambo bulunji. Ya ujo kujaji ingila. Gweto ina gula ba inza kudao. So mzendama anti nibuli ya mani nyo onanile sono mwano wa under 20. Kwa makechi kwa nizo kutunulila. Yes. Si muto nyo. Anti muto kugambi enti waliwe banga kwa mfu. Uyo mwana kutuwa nivalifu chekeka anti ubonyangu ba 2026 upon their retirement on pino no replacement ye. Na heba na habari uo. Tewali ya inza kufiringa gundi kilavu sezu. Nzekulu wangi mkulaba. Kakati nechila ane nga tufude kubiyo nyangu wadu Sulaimani Mutyaba. Umwana juzi ya bamu kuteno mkwa ni bamu kube mboko ni bamu siba kona asura kone mkumera. Na inga mwa ex-players temuavu deo kubako chemogeda. Luwa chite mweru wana kuna mwabaza njibo mpira. Chintu echo. Omanyibu loba ngo ine chintu otegeka. Bobo saseo kubanti oyagala kubea naba. You involve them. The singa Mutyaba yali atukiride. Na ategeza anga kwa agendo kore chintu. Because it is a genuine cause actually. Yeah, the singa yali atukiride. Auluka mapne. Sula kuingira mchintu chesimanyi uko mitwena makulu. Luwachi, nze siri nabu ino ye, Mutyaba ya kama cha inabu ino, alakanti, abasami, temasa sudua, temako zechi. Ye kwetoba anja? Nze siba anja. Baa kusasula? Atea kusasula batia. Andi baba anja sendi? Ziri wanti. Akasimo kabu. Zinaitari inga domo pira.
era gundi ya mutyaba yabadde kubana abana abaliwo bajjani ne gundi under 20 abadde gundi eno wa Mauritania e Mauritania bichibwe bito we bito ozompia na gumaladda so mbadde ngugamba nti ya abadde ne bwino yenga agamba ina bwino nze kwata ashiyalinga kona ye singa yali ashiyalinze nange bwino oyo nange nali badde nga matuwa ekituufu you know tuveyo bobango sazeo tukulembera mu kintu kino ngo inane bwino omutuufu omutulaze you know otuukiridde nti munange njagala kola kino nali badde nvaayo tesikinaako bukino after all ne baba kuba mwene mboku ha nze tewaliwo omusirikale ayiza kunkuba ande gwe ekyo nkikubuulidde nze ekyo nkikubuulidde tewaliwo omusirikale ayiza kunkuba era tewaliwo yandigolodde muggo kunkubaako ekyo nze nkikubuulidde ngenda mugamba akunoonye Bugabe. Ngenda gamba muti yawa kunonye mugide kufufa. Nze boli uliranga mvuddeyo kuchintu. Mvuddeyo kwekalakasa. Teriyo mtu anza kunkuba. Kati ande nsonga ngesemba yo. Tuino okulonda ku mukrezi w'ompira mugwangira igwanda ngenda kuzomunza 3 mu mwezi ogwo munana. Ogamba magoga vewa gende mu mweta midwa mwandaga dofuna kunchuka chuka oba mukuru magoga sigalewo. Nze yena yena jaku mpira nga agenda kolero mpira simu ina kobuzibu ontakoze wangi ona aliko takoza agende atuli mukulonda kupya eh bwabaze simbewo na bala bajebe simbewo yes nze ekikulu kyabe no muntu kastaba nga de kukolera mpira that is all kubanga ani sonya na bubi kugamba munango okoze bubi era tujja kufaye kuongere Onakule guru. Kati magogo aine birungi byakoledde mupira. Era ne bibi bingi. Era tuvudde ngayo nga tubyogera. Ochegera. Onakule guru ala nsonya nalangiride. Waliwe teke limugana. Atwali. Tewali kati ya Jeff tugame tinete bijja kulonda olwensonga za. Okay. No mulala je wakuba. Waliwo akantu akamu era nze singa kibadde kisoboka akaliwa konna nali lobinze ete omanyi constitution zikwatibwamu empaniku kanaka emyaka omusanvu olabe yeggwanga gye bakwatamu yensi naye kakati eno ey'omupiira waliwo akakwata ako akagamba nti omala kubeera simanyi delegate na biki biki emyaka giri omusanvu akawaayira ako kafunnyo kakugidde abantu bangi nnyo okujoyininga obukulembeze bw'omupiira mu Uganda eri abantu abali willing nga bali genuine nga bakozi anti mukalwanyise gwanga balina omutima gw'omupiira naye olw'okuba si ba delegates simanyi biki biki ebyo bibakugira okukola ki olina okubeera nga baleko ku club administration emyaka musanvu ebyo nze nkugambye kati okimanyi nti kati ye nga magogo yali inginiya tasobodde kulembera mupiira agukulembedde otegeera bwebaamala okuyingira ati ne bakyusa constitution yajja tagiweza ye ate okiraba ye nga asobodde okukola n'atwala mu nation zikapu emirundi ebiri kati olwo ate abalala kugamba n'omulala asobola so nze akagundi ako era ngenda kulobinga in case eyo constitution ekwatibwemu nga eyeggwanga bwe yakwatibwamu akantu akakyusibwe katukulimu bantu bangi nnyo abali wabwere abaagala okusavinga omupiira oguweereza naye nga bakugira olw'obuwaayiro obwo this is a democratic country okyegeera so buli kimu kiteekeddwa okubeera democratic kati n'omupiira twetaaga akawaayiro ako tukakule tubeere nti omuntu yena yena alina obusobozi alina qualities asobola okujja ne yeesimbawo n'akulembera omupiira gwaki gwa Uganda n'abasambi b'omupiira eri abakayita yalinga nga basobola okukulembera omupiira gyebali gwe kennyini otegeera eri abamu nga basajja ba businessmen nga basobola okulembera abakozi ba mubitongole ngiro ng'olaba balina okusobozi okukulembera omupiira so lwaki tuba tubakugira okuyingira okusavinga omupiira so akawaayiro ako ogenda kukalwanisa singa kikyo ekiteeso kyange nnamba emu nga tulaba kubaako na kye tukola akawaayiro ako kakyusibwe gundi ebeere open buli mtu asobola gyeyesimbewo ajje yeesimbewo okyegeera akulembere omuki omupiira kubanga katisooka ombulire for example bwe tuba twagala okukyusa obukulembeze mu mupiira nga badde bukola bubi ate n'oleeta abaddemu mwennyini mu federationi ng'ekola bubi ate n'ogamba yaaba yeesimbe abadde vice wooli najja vice wooli
pasi okulembere bubadde bufu gambe obo ina chochusiza ate wali ngato lesi abadde mu bukulembeze obufu abadde fight ali noga yababera sega tulina change jogenda kola wu so nawo olinze nchuka chuke jja mupira aha nze chenja gala okay nengo onako regulo tufuno obulala ala nsonya na langi denti agenda kwesimbawo onako lechi subi anti mujibu kasulu agenda kuberanga alangirira esawa yo nabanga itali ya wala isa sekata wanajia kuberanga alangirira nebe na atiko na aliku timio nduparakana ya agenda kuberanga alangirira anti agenda kwesimba kukule mbezo mpila mkwangira ya Uganda ala nisonya no ya garment tayaga na magogo kubera kubalot paper uchitegede atika akati hey. Etwa gambia democracy kakati ya uva dictator kale ane mwesi kwenye wakwele keneza sivu la kubade watu uliza kale nea zizali okunku vila po tu mirabala vibonda vona abadi wa uliza ya mba gala nyobe bali kuba ba uliza batufu ilaba wakizi wa Uganda cranes na yenga mubiona tugamba antitongiro kuwa girensi ya fe no ya kuke at one point tusambeko mu World Cup tufuneko na basambi abasambire bungereza abanyanga genera bide kenya okusembia ani goloza dako kulekulira kutimye gwanga asani wasale kulide onyangu ale kulide ani goloza inzo okuda kubani gogo ya ndiaga dadeko nze gonali atati e ya deka ale kulide nze team yo namba te chaja okay team yo namba ni chaja gali belonga bwe nabagamba that consistency matters in any development of anything yeah, so ngazukula kula nyompira tuwetweta agaba na bavuka sigalenga buli bali. Okay. Nachogera anti singa twakuma timu ya gende Gabon. Ne tu maybe kati maybe masa yalinga akuze ku them. And we are if we had kept all, you know, all those players paka kati twandiba denga tuli ku mutindo mulala nyo. Kale na ande. Timu twagenda tujikutula kutula tukutula kutula kati paka katuli mukuzimba bo tukifu. Hey. Kale banaji mwe bali nyoku mpulisi. Kale ande tuanze nyetu yanze kutwa mukisa guno. Akumata 10 la mpira. Amina. Oyi bamita ande mwesi gwa kutupatuge na masono kwa natugira ko nayinga yogera ku mbera omukuru da Denison Nyango jagenze masono kwa ngali kulya mu mpira ku timu gwanga ya Uganda Cranes anenga atugament yete andaga de muzanyi mbalala ku damu kubera nga ale kulira mpuzi cha cha yogeddeko ya agament kali akawaira kali mufufa akasakadi akali msemate kanti umuntu ayino kubera nga service emyaka 5 ku club yonna okubera nga jayisimbe ku kulembeza mpira mu gwanga ya Uganda agament ya kafu kali no kubera nga jibwao Zedenis Maiga angena kula ngwa sija saa ya basa mu kaga ndira chika 15 bere burungi mweraba Ah! Okay, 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 okay. Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah, y